Erinya lya mukama wa Yesu Kristo mulungi lye baziwe amanya ne dobozi mpitu wa mosi gwa Wycliffe nakiriza Yesu okubira omulokozi w'obulamu bwange mbalamusizzaako nnyo abalokole n'abatali balokole mbaletedde ekigambo kya mukama wa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu eyafa n'azuukira. Bwe tutunuulira enkola ya Yesu oba entambula ya Yesu yatambulanga ng'ali serious yatambulanga ng'ali n'omwoyo mutukuvu naye ffe omulembe gwaffe omwoyo mutukuvu lwaki yatubulamu ate ng'ekigambo kya Katonda kinywerero emirembe gyonna Yesu yajja ffe tubeere balamu tubeere n'obulamu obutaggwaawo naye ate ffe tutunuulira entambula gye tutambulamu ennaku zino tutambula nga tweraliikiridde lwaki tweraliikirira lwaki tugwamu amaanyi lwaki tunafuwa ddamu amaanyi guma omwoyo Katonda ali wamu naawe ntunuulira ebintu Katonda bye yajjanga ng'akola mu nsi eno yatonda omuntu n'amuwa amagezi n'obuyinza obusobola okufuga ebintu byonna naye ffe lwaki embeera etufuga lwaki ate embeera etumalamu amaanyi netubawo nga tweraliikiridde netubawo nga tuvudde ku kigambo kya Katonda ate nga Bayibuli bwe tuba tugisoma mu Isaaya 45 agamba nti alikulembera n'aterezatereza ebifo byonna ebitali bisende n'atematema ebinakutwa okutula ebisibe by'ekikumo nakutwa okutula ebisibe byonna eby'ekyuma lwaki ate ffe tuba tweraliikirira embeera embeera eyakaseera obuseera saabooluganda kye mbasaba kintu kimu muddemu amaanyi muddemu muwulire ekigambo kya Katonda Katonda atwetaaga ate naffe twetaaga Katonda kulokubanga Katonda bwe bulamu ekigambo kya Katonda kinywerera ekigambo kya Katonda mu kusooka mu lubereberye kyali kigambo naye ate kigambo n'avaamu kigambo n'afuuka omuntu kati lwaki ate ffe ekigambo kya Katonda lwaki kiba kyogera ne kituukiriza naye nga ate ffe bye tulowooza tetubituukiriza abooluganda tuddemu amaanyi tugume Katonda ali wamu naffe tatwerabiranga ku lwokuba nga tukyali balamu na guno omulembe gwaffe ngaffe abavubuka ngaffe ababuulizi b'enjiri guno omulembe gwaffe guno omusingi Katonda gwe yatwesigisizza ayagala tukole tugulumize erinnya lye lirabisibwe mu mawanga ne mu nsi zonna tulina okwewaayo nga bwe tusoma mu Luka esula 5 Yesu n'agamba ba Petero nti muddeeyo musuule ebitimba byammwe ebuziba naffe tulina okusuulako ebuziba mu Luka esula 5 olunyiya olusooka Yesu asanga Petero bavuba ekiro kyonna ng'ebyennyanja bibuze Yesu n'abagamba muddeeyo musuule ebitimba bupya Petero n'agamba nti olaba byatubuze emisana byatubuze ekiro olwo emisana tunaabifuna so tuleme kulowooleza kigambo kya Katonda Katonda ayagala tusuuleko ebuziba eyo embeera embi eveewo aga amalala gaveewo ogwo omuyaga gwonna gwonna oguba gutulumbye guveewo Yesu gwe omulimu ogwamuleeta kutereezatereeza nakulaga buyinza bwa Katonda nti bwe busukulumye mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda abankuumi Katonda olwaleero yeeyo meseji gye mbadde nina okuwa tweweeyo nga Yesu bwe yagamba ba Petero nti mukwate ebitimba mugende mu bisuula ebuziba era bwe beewaayo nga bwe batwala ekigambo kya Yesu baagenda nga balina okukkiriza ne beewaayo ne basuula ebitimba bo balina essuubi bo baali ebirowoozo byabwe baali bibagamba nti okwata ebyennyanja bakwata bukwasi kiro kyokka so okusaba bwe twewaayo emisana Katonda akola bwe twewaayo ekiro Katonda akola naffe tweweeyo tulabike nga tukuŋŋaanya abantu ba Katonda kati gwe mulimu gwaffe kyenjagala obajjukiza kiri ekintu kimu amannya bampita mwesi gwa Wycliffe subscribe at Carlton Macready Vevo. My God bless you. Mbagala nnyo.